When a government starts abducting its citizens, then it's no longer government. People get arrested, not abducted. Why should a government abduct its citizens? Where do you take them after you've abducted them? At the United Nations Human Rights Commission, oluvanyuma ate olw'okuvaayo n'eteeka embeera ku gavumenti ya General Yoweritibwa Bura Museveni ku by'okubuzaawo abantu n'okutocharinga naddala aba opposition mu zitto kya Chambers, era mu mbeera eyo essaawa zino abamu ku baminisita be nga bw'owulidde omukulu amanyiddwa nga Kahinda Otafire batandise okuvaayo ate mwatu n'okwegaana ebyo ebigenda mumaaso ate n'okubaako engeri gye bawabulamu gavumenti. Otafire ono mu katambi ke nkuteereddeyo akasose abadde alagira ddala nti si kirungi ate okutandika okuwamba bannansi ate n'obatwala mu bifo ebitakwatagana oba ebiri gazettedi omuli Chambers ne safe houses. Era mu mbeera eyo omukulu ono Jeno Otafire yavuddeyo era n'akakasa bannayuganda ne gavumenti eriko nti gavumenti we kola ekintu ng'ekyo ate mwatu eba etandise okugwira ddala. Ekintu kino kyewuunyisizza nnyo bannayuganda ne bagamba omusajja Otafire musajja wa tibabura, ebigambo byavuddemu ku luno ng'ate bibadde bigambo bizito nnyo ate nga bigambo bifa ku muntu wa bulijjo, ekintu ate ekitabangawo. Naye bw'atyo bwe yasobodde okubanga akakasa n'abagamba nti ekikolwa kino si kirungi eky'okuwamba abantu n'okubabuzaawo ate n'okubateeka mu zi safe houses ng'ab'enganda zaabwe babano tebamanyi waje bali, muntu mukwate mutwale mu kkooti asobole okubanga ate awozesebwa wakusinga omute agende ate okusinga okuwamba naddala bannansi. Naye bino byonna nga bigenda mu maaso tetumanyi oba omukulu ono genuine yadde abyogera oba ate ye nga ye ayina ate kyayagala okuyisaawo. Manyi abasajja ba Museveni bano ebintu bingi nnyo bayinza okuba babyogera naye ng'ate waliwo kye baagala okuyisaawo. Osanga agezaako okutereeza erinnya lye naddala mu kakiiko ako aka United Nations Human Rights olw'ensonga nti kavaayo ne kagamba nti kagenda tandika okola kye bayita private investigations oba bakiyita independent investigations mu allegations eziragira ddala nti Uganda eyina safe houses ne torture chambers ate mwe batwala aba opposition ne babatulugunya. So byebyo naye nga omukulu ye Otafire ebigambo byayogedde byabadde byamagezi, nkwaddeko katono olw'ensonga za copyright naye nga tujja kuba ate tudigestinga bulungi nnyo story yeyo tube nga tuginyonnyoka wano ku mukutu ogwa PROJOURN Media. Nagamba video gilikinge ate mwatu okomentinge endowooza yo, naye nga abali Jordan Carter n'abali wano e Dubai tubagamba mwebali nnyo mwebalire ddala okubanga ate ku mukutu kwemuli.